Atula bomulunji. Oli otia, osili otia, ongongwa suzotia. Kansubile oli oke, kansubile oli fine. Anyway, we back once again. Nange kuimona, ne program bajita Changing Lives. Wano kukelo TV, usema kula Musa's Show. Ya, tugina banga tutusa. Kukwazi Changing Lives, nkujukiza chechi. Wano wetugende wantu, netumanya story chechi. Haba, wo, ania ino buzibu. Netumu kule telako, zabantu jeba. Diba ine buzibu, neteri yako lachi. Teri ya manjife, tuba kutusa ako. Netuyamba chetu sobode, netumuteka yoko wabeda manikidua na wogenda maso na umanya checho kumuyamba na utabeda mkamfati zoni we are there tudia usente tuzono na netu inaba antu waba ina evizibu eni wana kura lero nda banga utusa kwa mchalo mchalo no mkolo mchala jeja agenda banga tukuti demi ya kaje jejono ya ina muwalawe na afa ne muwalawe ya afa ya mulekela omwana omulema musika musika busisa mteka kutia na musika na mutuwala na yonaji abeda mutute aliao ne jeja akuze simanyo basha ina amanyi kati ate on top of that omwana afa omulema lumu ya liao mulese wali echisajja echikuru echitaina magezi nechiveni nechimukwata uchamukwata teyaji ya mulu buto na azala katukenda ba tubabu uzampola. Tugenda batu nyumia na otegere chi, echigena maso. Olawe uwa uinzo bayamba, na fetulawe tuinzo bayamba. Tugenda banga tumanya chi, echigena maso. Anyway, no story tuwa jijia kuspark TV. Nena fenga wetu ina, the more you push it, the more it makes sense. Abantu banji nebagenda ngaba chitegera. Anyway, ngenda banga mba kutusa kusa wano. Katugende briefly, tubalabe then. Otegere chi, echigena maso. Il y a des gens qui ont été en train de se faire.
kati muba deo mutia chokulia chitia chitia chokulia no kiruwa chokulia bwetu cho wakati mbadi mu bomonda o no bomonda bunemi abali atenye nda badi ngende no buyundi yoni omo ngo kutunda atembo funda nga kwa mulia ngo busubia nga tewali kalimu wadde ate kaluwa ina kali mpoji wasembali nduka bomo buke kase ne bibira babi senye omade no nyo busasa byonna basajja baabirime byonna buli wotuuka waali nga kasasa byonna babitenye banna naye nga tewali kantu koli kayinza kutandikirawo ka bizinesi n'olaba nga n'ogamba kakola bwe ate kuli mune babanka akantandikiddewo sekakola nga kalinga kakiwano eno kati nga katundu kawano akatundu kawano era mpozi era wali ku luguudo ku mmeeni ne bateekawo kati oba bunyaanya obunyaanya obeera bukola oba bunyaanya n'obuebikajjo nebirala bweru jye gyamuwulidde jye kyeyeetaaga obuyambi ayagala ka bizinesi talina bulanketi enzowe mufuuwa ate tuli mu kibira namwe mukiraba yeetaaga akaana akato akamuyamba naye jjajja ono tali yekka jjajja ono ayina omuzzukulu ate omuzzukulu ali worse more than jjajja omuzzukulu mulema omuzzukulu akola ki ate ayina omwana katumutuuseko saawa eno agenda ababuulira emyaka gye ababuulire n'obuzibu bwayina atulaba gwe tuli naye mukyalani nasinde lubusi nasin oyina emyaka emeka Abiri mukaga. Je bale. Obula mu busanzu otya? Oba musawe buto. Mwe buto. Ba bangambye mbu wafuna obuzibu ng'oli bebi. Obadde obeerawo tofunye nnyo obuzibu nnyo. Like, ng'oli. Hey, afuna obuzibu. Kati bebi wafe. Ayina dadi wa? Dadi we yajja n'adduka. Yajja mubbi musezi. Yatya n'adduka. Yatya. Yatya nnyo. Ali mukutya. N'adduka. Tushagina maaso ne mwana muwala Ruth ayina omwana ate ayina emyaka 26. Naye waba atambula ogenda in toilet to bathe jjajja amuteeka kakeeka n'amusika ne jjajjaffe mulabye muntu mukulu. Kati Ruth agenda banga ababuulira biki by'ayagala ne musobola omuyamba. Ya Ruth. I'm going to go to the house. Abantu abazadde batukuza ne batuuka we bakoma naffe ne tutuuka ne tukola ki ne tubalabirira so this is the time for Ruth alabirire jjajja naye Ruth yandibadde alabirira jjajja naye ekiriwo kati ti Ruth naye muki mulema so ayagala kagaali ayagala ka business twadde tugambe batukole akaduuka tukabateereri nga ye atuula kagaali n'agenda jjajja ye takyayina ago maanyi so that's it tubadde waneeno ku mukyalo bakiyita miti ya nammu ku museenene ati nanga ati era mulaba embeera gye ndiko mbeera musika musike ate mansi abantu bamunyiga siina bwenkola yebutagayo baka kafaliso ngaako kemuteerawo okumugjayo okweggyayo kwampa kasi kyasobola kyempu yakyo njagala okunyamba essaawa eno kayumba kano sinti akiyaira wensula siina bwendi siina bakafaliso bakayina naye siina bulangi zulampewo Nabuyami susurampe nakayumba nako nsaba bannange nako abanyamba banyambe ku kayumba nate ka business obuteera wa akaduuka ngaako nkasobola tukasobola ntugenda tugenda nga susundayo ngatuyo munange afunye akagaali kuba simusobola kumbetabeeta n'omutuusa wali ku luguudo muzukulu we tatambula muzukulu we neyazaala ate wunguzaala bamukola ki bamukwata bukwasi so tuli ku summarizinga ffe tugenda ko Mawonga Kelo TV sponsor waffe bamuyita Ssemakula Musa osobola okusearchinga ku Facebook Twitter Instagram n'olaba Ssemakula Musa show ogenda banga omulaba ayina obuyambi ali eyo we going to bring something ne tetugamba is the end tuyinza okuba nga kyetugenda oleeta tugenda muleetera munaku entiniyawo
tugenda banga tulina kye tumuleetera ne nawe ng'oli eyo ngugamba you can give her akagaali omwana yeetaaga ebintu omwana mulabye ayagala omwana abeere mu good life ayagala omwana abeere nga munnayuganda ngenda banga kubira enamba yaffe ya mobile money eri 0774-029960 enamba endala za paypal zigenda banga ziyitawo emwenda iko +120 mugenda bambiraba wabeera olina ky'osobola tugenda banga tubaleeta wano in case oli eyo ngugamba nze njagala kujja personally ffe tusobola ne tukuleeta it's about changing lives ffe abantu bangi batya eyo beetaaga ebintu ffe tumuteekayo ne tumupushinga you never know omuntu abeera eyo nga alina ssente ze nga tamanyi kyazikolamu namuyamba ya ebadde changing lives nange Queen Mona.